Ateza Radio Simba bana yimbangala nnyo abali eruwero mwenna. Banange mwebale. Bujyo mwama nyinto enacho okoze ngo tadde ku bulamu bwange eddala okulanga ntuuka wano wendi. Banange mbeyanza nnyo mwenna. Mbeyanze neyanze ege. Nitsegeza nange mwama mwendi. Toina gwe wakola. Bwa ina gwe wagira. Bwene ina gwe mpagira wa. Omwera bidamangu ago. Ani? Wena nyokunzi jamu mune. Nze okuvamu woi kufiza na gama mwano ya inafiga. Ina... Nekandeka. Yana antupe kasokosu wananga. Ate mwe mbagala nyake soso. Chiganda. Thailandi, abantu b'omu ghetto, Vegas. Banange mchito, mchivua. Mwena banange. Mbagala nyo. Mkubanga. Sinza kuogera bichi bye mukoledde okubanga ntuuka wano kubadde buwagizi bwammwe. Okay, blind but ebo amanya ko genyine gwani nze Nasolo Jamida. Nasolo oli mu mbejja? Iye eh na mana nono mu mbejja ebo ono mpozi kata aba muchi mba mulangira genda omwana wo mu mbejja aba muchi nava aba nava ekatono nava oli mumbeja. Soko tubulire obuzaale bwo bakuzaala wa bakubeera wa inze inzaalibwa Kalungu mu Buddu e Masaka iye eranga ekyalo bakiyita Namasavu ngomera kyamulibwa nsaungu yanchikirira Kalungu East eranga tatange yo mwami afande sita ncha Ismail afande musirikale. No. No mchala, nani nja tatu. Elanga alia una, alela unansa na kumastowa. Okay. And tata ya vila Kalungu? Alika sokoso. Alika sokoso. Hey. Kakati, aha, osume, wasoma ku? Iye. Wasoma paka u? Soma ku paka estu, nengu mao. Wasome na wa primer? Nasomela wanji. Hey. Na nenga nasomela ko Salama School for the Blind. Nasomela ko kumisambu demonstration. Nasomela ko kutishia dia kunya opposite si Papa Sweet Night Club. Unaona nasomela ho. Primary. Atyo. Wazali bo limuzibe. Nedda. Gaziba ninga P5. Ngoli P5. Nani somela ko kutishia dia. Au kunya mtongo. Waliyo laba bulungi. Wazali bwangu laba bulungi. Kati kye kya bawo. Simanyi sinza kukinyonyola nti oba kina enze na sis na li mu class ne nayo kintu nga kijja kibikako wekiti. Kati nekigera nga kivaako nga bwe kijja. Nageno simuka lumu ekiro nga sikyalaba. Wali mu class ekintu ne kibanga ekikutte ekikuba maaso. Ne kibanga bola be kifune kijja ne kibikako wekiti. Mulundi gumu. Ni then nechita no damu na uraba. Nechita ni nzira mkumali na kunga satu. Kwa kuna saa echirosa. Saa umara. Na ogendo kera ngozibia. Na ogena kumdwari. Nechita ni nantamza mara lilo, mengo, molago. Nibaga pima, nibaga mba pressure. Nibaga ntambuza mara lilo gali manji. Nibaga sindiri, nibaga kola kone odo kuvewe rabazungu, awe mengo. Nibaga longo osai, mirundi esatu. Negagana. Kati abazungu nabo bagamba pressure. Bagamba pressure. The pressure yakuba oba? Ya pressure ya mass. Yakuba. Waina obuzibu bonna mu class yo batichi abakambwalira or something. Obanga math yafuse math. Ate ye subject je nani singo kola. Yeso garachi nangu de name bila byange. Math. Ochuria. Mbala. Okay. Then kati bwe bakutambiza ko ne bigana no kiriza. Nako ne mba pasta. Ne bigana ne tuchikiriza. Ne mba pasta basabire ekifo kiveeko. Ne bigana nange tuchita. Mami. Kakati aha no weyongera maso no kusoma. Mna branch ngawo sinya tunengenda ko ku Excel awo. Nali nsoma na site teaching na ine mukomya mukubo sa malako. Fees ne zibula. Ngovude msini yafo? Ato, msaku yafo.
senior 2 watula P7 nenge oli muzibe natulira Salama School for the Blind wakoli hotel nakola Trent ofuna Trent kakati bwemba musoma mu nga mu primary mubera musomo byenyini abalaba bibasoma byetusoma rafanti enjawulo erimu katono tetukuba bifaananyi naye nga era Piero itukola y'omu kubanga we bakuleetedde gwe ekifaananyi oba ne bagamba nti oba bakukubidde ngambe nga ki diagram kijja bayinza okubira kati obanga maapu ne bakugamba nti ne basonga ku awali campus ne bagamba nti what is the use of this kati ate ffe bakiwandikawo bulungi nti what is the use of a campus ninga kosho nesigadde yemu kati mukozesa mikono okulaba mukozesa mikono okusoma byonna n'okuwandika kati osobola okusoma Bible bikibiki era bwe ziba zaabazibe kuba bazi empandika y'abazibe bagiyita Braille okay kakati nosoma bwamala senior 2 Rwachi walekira wa msinia, tusende za hapo lila? Sente. Ne waloza ati zina agenda okugamba nti zigwera oddala nga ngo inachoko chokoze. Na site teaching nga jimaze wanga finye kwa junior certificate ne certificate na hila teza amala. Nenko mao. Mu certificate nga tojikoze. Okay, kakati ukati ukulachi. Kati mbande sina kale nengenda ko nafuna ko ofa nengenda ye jinja baliita vocation bagiita New Living Hope School for the Blind nengenda nenjiga masweta bibo mikeka byonna kufu kusika ebyo byakulya kati eyo namalayo mwaka gumu nenvaayo kati mbadde sina kyenkola kati obeera wakati obeera wamwe obeera wo wataata toli mufumbo si mufumbo Tori mfumbo. Sine mfumbo. Nenga. Njaga dengeri jo chikatiriza. Nenga tishinga na kubanga nino omuntu. Oina mulugero bachita I'm seeing someone. Katigwe oina yo omuntu. Je. Mbambi, mtu mireko. Ngambe 7 kutumende. Sawa omkutumende. Kakati. Eri miaka ngemeka? Nga sina bagenda maso. Kwa yinza obuuza ebibuuzo byange ebinene kusinga ku myaka. Emyaka gyegyo twenkana. Nani? Nani? Nawe. Niyo naye. Wano waliwo engeri y'okumanyirwa oba wenkana nange nze nina emeka. Gy'omanyi. Emyaka gyegyo gyennyini. Kwegambuuze buli kyenjagala. Kakati omuntu oyo gw'oyina mugira ne mukola mutya ku ky'okuyooyoota namugongo ono kati gw'okola otya kubanga kangendekombulaw anyi kozi nti muyimbi muyimbi kirala tata w'abaana obwedda kyennoonya kakati awo kati awo otuuse wenjagala obwedda ate nno nkakubye accidentally jasimbale nnoonya munoonya ne ngankankuba kayimba ka Kennedy muzibe omumanye taata w'abaana bo oyina abaana esegeeza oyina abaana bameka babiri nga Kennedy muzibe yabakuzaalamu kakati njala nnyo enneekwana eno mwekwana mutya okwekwana tekukyuka kubanga tekuliiko obuzibe nakulaba olumba omukazi naye bwalumba omukazi anti ye takulaba kati nze bwe nnumba wano ime mba mulaba nga musobola okwanaaba okumasimu ne ku Facebook oba omulabye oba tomuwulidde buwulizi kala kalina ebibuuzo engeri gye kabimbuuzaamu naye nenaye kakati njagala kale lunaku lwe mwasinkana kubanga si ku ssomero abamu olumu besanga ku ssomero abamu olumu besanga mu chachi kati mwe mwesanga wa okwesanga waffe waba wangi kubanga tulina
tuina gundi za abalema nyingi. Events za abalema tuina World Sites Day ni White Canes Day. Kati tuinza oba twesanga olumu kwezo. Kati aba kutegedde kati chenja galu manye yakuganto ina figure. Hasaja ukulimba yajira batya. No, kati ya inachi asoko kwego mabadobozi ifiga najira boluvanyuma. Ati yajira ba ajitibiriza. Ani kati atako jitebereza inzoba yajikwatako najira. Hey, figa osora jikwata dinda ku. Osora jikwatako no juri anogana yoma intro ina figa ngo juri de bulizi. Eh, amasola nzwe gali mungalo. Eh. Nkagadde kitegeeza osobola okugenda nkwatakwata nga eno figa kyekyo noga muno temuli kakati Kennedy ali lwakisobeera n wamwayawukana jasi buli mwasalawo buli mwabeera ebibye naye amukyeyagala bambi kakati dream yo ngagwe eriyetya erichi nze dream yango kuva obuto kuyimba kuyimba wegomba mimbi ki nze sina muyimbi ayawo nyongwe negomba nze kuyimba just chitoni naye nsinga kunyumirwa oli luyimba lwabalese enenga pozi mbasajja Bobby Wine na Aruna bankolera. Naye bakazi tewali akukolera. Bankolera oli akuba oluyimba n'enzikiriza nti nti olwo lunyumidde. Kati katuddeko mu neyimbya byange osalawo otya okugamba nti kangende mu bintu bino ebya neyimbira byange. Neyimbira byange akalanga kasookera ddala 2014 nakawulira. Naye nga wendi sirina busobozi wadde transport ayinza okuntuusa. Naye nga wali oyagala kujjirawo. Otyo? Nenga mankoze ntya ogomwaka neguyita 2014 omwaka ogwaddako 2015 nenjagala okujja era nga tata asuubiza okumpanga transport nabate bwenfuna gengeno yiga amasweta nenga nembira byange yika atandise wa myaka gyonna asoka nga nenjiga kino kubanga yali offer nenga nenjiga omwaka ogwo ti 2016 2016 nani ngena kujja gwe mwaka gwe namalira mu already okusoma yatandika era nkyali jinja kati 2017 yansanga ndi nakawere segezo kyali nakawere nengaba asigena kujja tubajja kusegerera nedda nga naba ebyokubeera nga weewuba ngaate olina akaana kati segeza akaana kukali mwaka gumu kati guno era olwo luyimba olwampangiza kaliba naluyiya 2014 2015 lwemukuze wali oleeta kaliba kati guno wegwatuuse nengamba nedda luno nyina okugenda nentuuka akalango webakalanga era natandikirawo okuwominga omwaka kasita gwayingirawo nga nina oluyimba lumu kaliba neŋŋamba nja kugenda kati beki njatandikira ku olwo kati laba jogoli bwajja omuntu bino birimu okubala nampulira abawala abalimu nga mubasinga buzanyi neŋŋamba obangende mu jogoli neŋŋa jogoli wakakadde ate neyimbira byange alimu esavu neŋŋamba nedda wanguli nyinza wangulirawo jogoli nebangamba tokirizibwa neyimbira byange nengamba nedda kanyire neyimbira byange kati bwe yatuuka ninzija newandiisa nali siina era nga siina sente zimala era kuolwo najjanzekka naye isima yanyamba okunga yiddinga buli kimu oyo yatuwulijestalinanga paka awo nenzi wajja wekka nga tolina muntu akuwerekeddeko kati ng'otambula otya mukulu ntambulira ddala ntambulira ddala batambula anti kati nkyeneewuunya obeerawo kasokoso kati omanyi oti anti wano emmotoka weziri wano kaninye takisi entuuse wano fobuzibu bwe tulina nti otambula lwakuba ospendinga nnyo
ne wosolo tambuze ekigere bwoba oli weka olinyawo boda boda kubanga kati taxi obwasoka yanteeka wali wa boda yanzija ko 10 okunto osakusimba so nga ate kumpi wani wadde otambuddewo otambulawo kati kye kizibu kyaffe okay kakati ozimu neimbira byange owulidde birimu enyimba nyingi ati bwana orama lokuwa wandisa awo nenzirayo nentandika okuyiya enyimba endala naye enyimba endala bbiri kati zibeera awo tinyambitamu nga zitandikirako ati buli mutenderako nayitangako nga ndyoka nteekawo oluyimba olulala ng'oyiyayo olulala era kakati mu bantu bano ku mpewo ani gwe wali osinga okutya ogamba nti ha nga mukyali ku mpewo nga tukyali ku mpewo omuntu gwe nali nsinga okutya era yali small butterfly kubanga era twazizumbako naye wano yali small butterfly n'omuwulira nga si mwangu namuwulira kati otuuse ku faino tugenze ku faino muli abiri mbana kati ku faino nze kye nasooka okwetegekera kuba we namala okuyitamu wano tugenda ku mpisamu ogenda ku faino naye ndyoka nnyimba njiya ennyimba essatu ze nnakubye ku faino tewaziina ne nziya wiina lengera embaata ne batukasuka kulaalira ne ndyoka nziyiiya ne bwe namala oziyiiya ne manya nti tuli abaana abawala 12 njiyize ennyimba ssatu ku baana 12 mbaagalamu emitendera baba 11 mbaagalamu emitendera esatu emitendera esatu egyo okwo kwe kubala kuli ku wali oyagala otyo emitendera esatu ne ngiteekawo ne nkola baana bana basatu ng'obakola otya anti ne manya nti abaana abasooka balina hiiti emu ku mpewo nga ng'okusinziira bw'ozobawulira n'omanya nti oyo ajja kuviirako wasooka n'oyo teyeeyongerayo gwakubiri n'obakategorizinga abalina hiiti ebbiri nabo ne mbamanya ne mbateeka waabo bana then mulimu bali nga alina hiiti emu oba bbiri naye ate nga ayinawo feva oba nti oba ava mu kitundu kyeruweero bwe batyo ne mmanya nti abantu be bayinza omufevoratinga ne bamuwa obuwagizi naabo n'obabala ne mbabala ne mbateeka mu gurupu yaabwe kati nsoko njagala ombulire gwoka abo n'obamanyi njagala ombulire nti gundi yali mu gurupu bweti nasooka ne nkwata kabikkuse ate era gwe baasookera ddala okumpa ne nkwata kabikkuse ne nkwata nannyini kiisi figure 8 nenkwata ne muwala ki omulala figure 8 kabikkuse nannyini kiisi ne twingiri nakyagaba bigi gi bigi gi ne mbagatta bana nti abo balina oluyimba lumulumu ne mmanya nti abo bwe bamumpeera abo ne mbateekako oluyimba olwabwe nti oyo ava mu gurupu eyo bwe bamumpeera mukuba Bobi Wine ne mbatuzaako olwabwe nti ava mu eyo singa bamumpa mmanya nti aweddeyo mukuba Bobi Wine Bobi Wine oluyimba ki baatukasuka kulaalira bikwaso kyagulayi kati ne nkwata nanyini ono ntwengiri powers nteya abato ono kabikkuse no oli nakyagaba ne mulaki omulala ono gundi site edda site yali mu gurupu esooka ono bigiji yali mu gurupu eyokubiri site nga yali mu esooka ninga we bampa bana ba gurupu eyokubiri bakuba pasita bugembe lengera embaata kati balukandudde small butterfly ne nanyini voko ne mmanya nti abo tujja kuzizombera mu wiina kati abo lwaki wabateeka bokkaabo twingiri no ono balukandu nanyini voko ayina feva nti weeruweero
balukandu de aina advantage nti abantu baje musa silanti aze avuganya emirundi mingi atobye ne kintu eh oyo mwana bwabala otyo kati ani wakusa tugenta dewao otadeo sitte gundi butterfly butterfly ngatula mu bulingoma na yene mubalira otatula mu bulingoma ne muteekawo basatu abo bwe bampa yena mwabo oba kumutendera chobo bakumperede ku first round kukuba wina kati olunga ne nyimba zo ozitegese ndiruno rweru singo okuba olwa kabi kati wina yali asinga okuba olwa kabi wina olwa gundi olwa gravity soko lutuwemu kubanga wetuli woli Tasa kugusa ja mwebale bambi abantasa kugusa ja okay ono musajja yatandika mpola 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 mbuna kwana ne mugana koya pana nja kukufuna kabubedja rachalu morono gansotya mukakube elimu lusuku bwamu bwenti mpawo gaidi na kago kumbe nganziga ngendo kuwulira tyengwala ngenkone donge linywedde sari sendulunga nkuba bannange najikuba ebiri ngomuyayo obujja busambye n'amasira mazoro kugocha ne muzibwa sala mpanga ngomuliro ogumusensedde nga ne bwentasa mpawo kyenzijayo kale mwebale bambi ti mwebale bambi abantasa kugusajja okay ono musajja banange yekaza yetiyanga bwansomoza tyakabina kanoke wabaza wabaza kakukwata abanyazi kale nno bwe kiba bwe kityo sikulimba nze nno nkutte banansi banze nga nzikuse musasira abajja kutasa mwawulira ne mujja kunjuna mwatuuka ne mbeegana tyomusajja mumuleka mmale mwanyamba ne mumpuliriza nyamufuuka olwo abawagizi abalala ne mufuuka balifunga mmwe mufuuwaniza ofusaidi omupiira mwagusuula dduro sibalimba mwagusuula dduro mwebale bambi abantasa kugusajja komawo mubajja omutaasa naagamba muleke nyumiddwamu nange kakati nange empologoma edembe kuwolirubogola simba ewuluguma emyaka abiri nga n'okusinga we yatandikira bweri kakati ejoga radio za kuno omwana omuwala ono muzibe ye Nasolo Jamida Nasolo Jamida blind but ebo lyerinnya lyadda akozesa ye president wa Neyimbira Byange 2018 ye yawangudde kati agezaako okubuulira empangula gye yabawangudde mu ndozi owulira embala yokka gy'ababaze jababaze akuyitiddeko mukayimba ako akeyagamba nti akuko ayina engeri gy'abadde nga abateeka nga oyo bano olwo lubakuba luno bano olwo lubakuba aha kati otuuse ku shokati akalulu kakyuse omulundi ogusooka bakuwani bampa kabikuse kabikuse namutadde mu gurupu erimu batukasuka kulaalira bikwasi kyagulanyi kati ye bikwasi kyagulanyi nasooka amufuntula soko tuwemu ku bikwasi kyagulanyi awo twabasindika tuteseza naye badda mu kulwana twabatangira kulya nguzi naye badda mu bukundi kati bwe ndaba abagikwatako mulaba nga omuntu gyasingayo amazima aba ababaka be twatuma ku nedda be badda ku yesu amazima z'obusungu obungi bwe nnina ne mukwatako mugateze mbababa omubaka bwe mulaba keyewamwe bambi mubuuze kye yasongako ate era ebigambo bwaba nga bitankana n'omukwate ku nkoona ye
Twaba sindi teseza na eva damu kurana. Twaba tangira kulianguzi na eva damu. Batu gamba valiji kwa takone. Tuba wakanya na yatela vale melakone. Vajito gamu esembeza magabani. Chankwanzi tulinze zigwewe fetu. Valabeko ai. Mwatu gamba tetuku wakerele. Kubanga mafu napate wamwe. Ababuniza ai. Omusimbio munji. Gwe mzibi. Eno tulinze gugwewe. Tuja kulava. Mwatu jeregane mwewana. Evi gamba vetu watumane musamba. Ai. Na imu kama dala talimba. Miona lulicha. Mudane bebirigwa manji mutulaba ko dala ne mwana obululu musabisa tisane mwesu ensimbi ne muyiwaiwa ne mwesunga temubakombya kalulu bebeswaza buntu abasindika tuteseza badda mukurana twaba tangira kulyanguzi na yebadda mubukundi omubaka omulabake yewa mebambi mubuze ti yasongako atela ebigambo wabanga bitakana no mukwata kunkona ye kubanga obululu webugwane bajanga bagomvunga balese Mugwako mimikwano wadda mabenzi waisa ono vya wembo tufune benze mpya. Echisanja wechi guango bululu vutu sene. Bajanga bagomvunga vale sobu sente. Vusente mubu kwa temwa mubulie mkwano. Ete mubako mbiako. Katibobo andikeze nyimbo ziwandiko utia. Nse mkwata simu yange. Nente kako limba nendu preinga. Ati olimba nga wempulirize vigambo wembi ya katibulika pati kenji ya. Nga nkali kodi ingira kusimu. Likapati kenji ya nga kalikodinga kusimula. Sina kera vila. Mkati wumalanga wana upati odamungo mwuliriza. Mwuliriza nga mwukata na kunjira pati ya mwa njiri kodinga. Mwukata. Okay. Mwana mwana wa mwita blind but ebo ye mwanguzi wa neimbida vyange 2018. President, ye president, reigning president. Owankumi biri mkumi na mnana. Kati olese, kabikuse. Omlete duru. No mba. Kati nivampa Big G. Ngatari mgrupu janata demule nyele mbata. Orawe bakulete datari mgrupu endala era. Tulete lengele mbata. Sabula. Tuje. Shia. Ludawa. Muloji. Ezaketi. Wali ya mtuli kutisenge tuli ingiza wazo kusamira gwe jangweno. Yanguwa. Ti zendieno, zendi muloji za keti. Mbatendelo huwami wa loji. Lenge la benzi, lenge la bafumbo. Lenge la baunu, abantuba wanoteba famuloji. Mama lenge la, neba singa wakazi kola mwabana. Muzuku ke uyo mbagambie, kastoma lese, lumu za wano, za jute, mumu tuale kumuzeri temwera vila. Haka kodio kafe, yetaga na karumu, haka inechi tulikuchitanda chadabu, wowe. Fetula beka temba, temuja kwa matale, chironga manie samba na seno. Vange, lunondre sunze, gwetomu goberera. Gwetomu, ngambia soba bulungi, embali gezo, tomu genda mpola mpola, wetagana kasi mwose ni kama message toto mera ntebe, vange, notu subia kandoli ndoli, lengela benzin, malimbiza teba famuloji, mama lengela, neba singa wakozi ba muno, bemu ita wafumbo ba muli, ulumuze malaya za muno, mundangeli ya maloji, bugaba na batawasa, bandangelu muza, wano zijuza ebyo bitanda byolaba bimenyeka kunanga masuka golaba ngagaguba tifa bakozi ba wano tunyumira kamtuita benzi mutuita basegu mutuita basilu abantu ba wano temuva muloji mama namusinga bakazikola bas abantu bano temuva muloji kati ana nawe bakuba mwaka tuli Bela bila film ezo mwerere. Mwe bila different colors. Different colors. Kale omwana e blind but ebo kati bakuwadde omwana ani? Big G. Ali mu group eri. Joado tadde mu olwo. Na ino mba. Siao ne shuka kubalu kandu dene na nyini voko. Era nabo abatadde mu group ndala. Mu group yawe. Eh. Kati yao.
Atenga abo navuga yako na kupata ali mu group emwe yagutamiza. Mhm. Ati awo nemba letera gravity winner. Nila na hawa kupa. Kati olise otu se kufaino. Oline mwana mwana, mwana mlenzi pampa. Te wamutia? Sama mutia. Mwalenzi waleo singa kutiani? Singa kutia kakide depo. Hey. Kati wevamu jake ne wasoka. Hey, wevamu jake wasoka kwanza. Asika deye naje. Kakati wali, meanwhile, nga competition egena maso. Waina muna eche chigama antine enze muanguzi wano. Oba walingu ga kina jeshi chijaka ngende ko chensoba nali ngamba nali njagala ngamanyi nti artist we naba nkoze obubinge nakuba vice era era na dira nze ne si focus nga kulimba lulero batuwa olokuyizawo kubanga ability sijirina bana manya nti benaluteka ko obudde zinendala bagena kumpa ngamba kati at least ntu kawali na kubira muludi. So yengeri yensongarachi watenge kange nyimbazo bwoto. Okay. Kati bamukuwadde, bakuwadde Mr. Pampa, ekirungi kashirede ku gwoti abamukujideko. Mr. Pampa, era Mr. Pampa we yaita mu. Ati na ye, nasonga ne mutiamu kuba inayo hiti ya jikwate ko nabanga jikwate ko. Ati ne ndoza ragendo okuleta. Okulira sabira gadi koza. Ntigwowedde. Gwedde. Noga gwowedde. Ojidore tolo kati. Waliyo mayiru lili wali lukumirawo. Tetimune kuba lukandu de. Yagena nangamba kanji usemu. Ndoza agena kuleta muja wange ba mufungula. Neno okulira tagadde mu bana be budokonza hono yaide. Ogowe. No gang go with the cat now. Catineku pampa, Casaya Gano, Quetta, you got a good pump of a chichi, Mugano, Kimbo, Rimbor. Masa, I never back up a thing. I'm never a chitter. Then you got a good now, and I got a good jolly, and you're going to Gandhi. Umana Gano, Kimbo, Rimba, Paka competition here now. What am I, you're a writer? Nakuli ataka dila muragadi muziki mzuri sana. Wanange wambuza mwe vigambe bibili muragadi. Sebe manyi moro liyimu. Katifonze hela. Umanyi ine imbira biyango. Inoso kanobalo liyimba lwakola lutia. Mwantu dole njini. No imba. No muyimbi aliatia enaku zino mwantu. Oh, ni leo kubala. Ya, wajyo mwako kujamba mwako tipu. Tofu, mtu karina chiimba ngo mtu omuvuza mla inzibiri. Nganawa, mtu wangu manji na mumanji. Mwako mbira nyo. Zenzi ineza nyo mire nyo na yenga. Olubuza bantu nga basafu na kubuza ni ya luye. Mbo manji olurukandu veko. Hati yao. Bwe yataka lila muziki mzuri sana. Kwanza aha. Kwanza manyo bule mabu wange, buli mulu imba rwa kuyiyiza awo. Kwanza sa simu, akasera kendi mwe simu yu, siji sobola, ni ngamba kati. Umayinzi na yuwa nari nkola bibuzo. Nga manyanti singa mathi, kamukole yufune mwe chenda mwe tano. SST wana jira, kwe sima yibu nungi, we nasika ye nkaga. Nga angata chenda mwe tano, chigata wawo. Chigata wawo. Uli abafu nye ensambu na atano. Uwea ensambu na enka agiramba musinze. Kati yao ni manyanti kambile muruno urusoka. Ni mulete la kaliba. Kaliba. Rema. Sabula. Amine mangalumwa, kasilungalumwa. Damo. Takule. Amule mangalumwa, kasilungalumwa, na ye musibe asinga ko kwabo. Gwe kati zibili zao kubaka fananyi, abanange bakuje mwamaso. Atengo olimo mumu nyumba, teni yada kuwako kutuzi. No fubanyo oko waleko onga mpawo kanyegomu. Teyo mkuba unu burutu urukuba ngagwetoli na gaidi. Olusitu rakungude kuboto sala urukuba ngagwetoli na keini. Olulala no fubanyo webike chiyungu olabobo nofuna ya kendia. Olumu nebi kwachela yolulala visilila. Obobwe butalaba. Bali kwata kumukon zibye amas.
Balikwata ku mukono bambi. Balikwata ku mukono yaya. Taku mukono bambi buno bulema. Tibwabuka mwenyera tocha kuswala. Bambi. Balikwata ku mukono ngozibye amas. Balikwata ku mukono bambi. Bomulema we mikono na magulu. Wenjagalo kugeleza obabwen. Haye muzibe banange chasuka. Newe baba basajja batusasala. Kale chechibi na ikangume kubafika jeni na nunji. Naye basajja mwe matumu chimanye. Tituli no mona fe, kaleva muvu munti jangu ne misana. Chichi mwami echi kusobya mutumbi. Munovu sente sente wona geyo mukava. Na evu lichari nkuwayo nange. Alikuwa ataku mukono ngozibye amas. Kwa ataku mukono bambi. Mali kwa ataku. Bas. Kati olodo alitele kerabuli ajia kufaino ndi ni kesi ngo iseo kufaino. Kubanga. Sa, na ita muke wafenga tutu unonya abantu obo kumpele kera. Kati inga ungena kutizinda lae wa mugo ya mchiganda. Nemba kuba kati oyimba mu. Olola abadu basi nzo kusaba. Nanyano ihitio. Basi nzo kusaba. Basi nzo kulemela kuli. Gotu kako nagatua mwaka pela karema. Mwaka pela karema. Numa yanti. Ndiye ihitio. Kakati te watia kuku na lueno. Watandika. Ngaba kachiri kdekwe baba kubane nzi mumbwa. Ntanani maizi le nyimba zijia kula. Kubanga te chilala. Naino limba rwa rema tikula. Na nina buduo weda. Nganeti kulolumina mugundi. Ii mutuwemu. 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 Tineda izendeka. Yegwe ya nkubye migo mwami. Chotu chite. Au. Mwami ne nkufumbirira. Nebyangene nkuwabyo nana ya tegwe tosi mama zima. Aba nande sebona. Aba ngena babobo nana ya tegwe tosi manga. Kutunulilanga fang gusajja watu. Chovola bangane soza tochitwala ntindi mwenzi. Ogusajja gwe gubi baganda bange. Atenga gwe gwa maddu chovola bambiko yenzi. Ogusajja gwa nkubye migo ndi wajaja nyiga biwundu. Tuchite nawe. Genda neda izendeka. Yegwe ya nkubye migo mwami echo tuchite. Bas. Ati narula bolo riimba na ina manyina nyimba endala. Kati nentuno lya mnyimba abana webajja wano wetwajja wano okukuma akasiki. Nentuno abana mnyimba buli omuza sample inga era zinga sesola dachika wa demo bwe. Mukuliriza. Ije. Buli omamu go muliriza na wegendereza. Kampulirebwa. Jukira bwoba sample inga wano. Okubala ini jolaba. Akabi. Kati buli mwana olimba lwa sampling ne ngamba olutiku latajja kukola ne mutu steke bat. Budde weda gwe nina mutajja kukola atwale dakiika kumpi namba nga tanatuuka wanyuma yadde bat. Nentunulya muze nayimba haiwe ne musebali. Kantuntunu ne musebali ne mmanya nti kati. Gutamiza akola mu studio naye ku stage tajja kukola. Ngenzi sebali ne ngamba kati zino. Okusinzira ku ze nawulira bali ba sampling. Okay. Okumaliriza nga gwe president wa neyimbira byange kati mbuli ya ku feeling eyo. Eyo kubeera nti kati otikiddwa gwe president. Nice. Simanyi. Kubanga. Simanyi na wenyeza chinyonyola. Kubanga. Twagenotuka mu Kiganda okka. Nga buli mtu agaane tetwebase. Tatuwebasi, wada bulimutende la kani ngula abantu. Na basi gade ku radio. Nga tebeba kapaka saa kumine. Nduruzo kaze baku vienge, nduruzo kaze baku vienge. Wa ulida nti, ti mpangu, debane nduruzo kaze baku vaka. Sina ulida, nunga kati nzani. Yafubu tukamunyumba, nga sina adankote kumukono nenzijoko wandisa mne imbida vyangi. Kati nze president.
Sina wenyeza kunyonyola sanyweli. Niyambulira. Okay. Mm. Wagamba, wagamba wakola speech wali no gamba anti chikuluma. Chiruma. Chai chiruma kubanga nze omuntu ya selba yoku wa Max. Sauli langa ayogera. Nga nalio bambirozo byawa. Ne brother angwe na inyimiride na enze na ulira lumunga anjola. Nga banjode da bampanise wagulunga. Zara isi ina chientegeda. Kwekati wa ulira na wala angirira anti. Kubanga. Sauli le yasemba yo Samuel ya kubanze nga ndo nga ndi mukubala nga ngamba. Wale tera kubanga na ina biri. Nga pampa inemu ne dream. Nga ngamba wale tera kupampa. Tugenda kuda mkuyimba. Ata siri mulungi nyo mkukola achi mkuyimba. Mkuyizao. Ngamba. Na kukola antia. Nga biendo oza. Nga kula brother nga njode. Nga banjode dawo. Nga banpanise dawo. Nga wakane na mwete. Nga wakamba na mwete vina guwa. Nga wakana na mwete vina guwa. Msoke munde. Ke msoke munde kete vina guwa. Tumalo kuyimba. Nga ninga nga unze. Na inga ate vyari vyadana. Mine. Okay, ndozo mwana muri devulonji ye blind, but ebo mwana mzibe na ye ye ya wangu dene imbia biyange wa mwaka guno urukuba antina kula ageza kukula gabu mwana mzibe, gu mwana mlema mwana ina obulemu, mti obulema sibute isobula usobula ukubira uwakabi regardless of chichicho uli physical abilities zizo osobola okozesa obwongo bwo kasita mukama abanga yabukuwa osobola bulungi nnyo okubukozesa n'osukuluma ku bantu abalala ate bewandirowoozezza ko chifu we yali Peter Serunjeji Peter Serunjeji mubuzeeko Chief Peter Serunjeji mpozi yateka sente walaba talinga ime Chief Peter Serunjeji yeye anawamu obusobozi okuvuluna ku renalinya wano bali abantu sofa balinga batano era sola bela bila olunaku renasokera dala msibyo mno Peter Serunjeji Chief Geoffrey Ntanda Stephen Kasozi Noah sola is it sola solution repesa kwa babi kuliko ne road mayor engineer Rasa olunaku renasoka an Ye Chief Peter Serunjeji n'alemera ko nga abulabirawo ddala obusobozi ne Chief Geoffrey Ntanda n'abala n'ateeka sente walaba. Era. Kakati nono ono yo yemu ku bajjajja abako. Mpozi wawani. Yawanze. Yawagwe. Beti. Beti mpozi wawanze nga ki yakuwa iso n'akalulu. Obuyute. Obuyute. Yayimba obuyute. Obuyute yawimba. Kubimbu nye bunye. Mubimbu nye bunye. Na imba buyite buluma. Mbonga wakuluma ko beti. Okay, kakati blind but ebo kati oli muwanguzi wa wangu de saloon. Ejude. Ogenda kola otya ani agendo jira bidira chibina babitya. Saloni. Omanchi neta gisanzi danzi jeng. Ngomu wage omukuba agizibo. Tuli kubawagizi bange enjo naziganide mwana yango byo lugola nange inze kapala gamanyo sibembe hey okay okay mhm so kachitegeza ani yange ndo jukubelera like okulaba abantu ki mzee wo anyway vera ne mzee wanga ajja kujanga itawo kubala bitabo okay Okay, kakati obubaka bonje yaro abantu abo obubaka aba be wavuganya nabo ngati tujja kugenda ko mba masimu bakuyozeze naye nja abo wavuganya nabo. Ekirala nsoko kola zaba nabo nabe nakola nabo kolabo. Omanyi ne kolabo na dale yakakiredde kweyo. Yalaganya abantu mu studio muno nti nyina waka kubanga naino omuntu atula mu ngoma nange nensobola okujitulamu yaine dobozi nga solo diba kati nga naye solo baka eryange kale kakiredde ku nkubuuzizaako munange ebibwa ebita ebyagenda agume munange Makedo naye ku final teyankola bubi kolabo gye twakuba Makedo ate Makedo ye acha ine subira ko mawo 2012 mugumu ayaja kudda bonna babasobola okudda naye kasate badda mwaka gujja ne guddako okujjako gwe
ne pampa. Nebitundu nakuba naye collabo naye. Mbe bazaba nabona be nakuba nabo collabo. Koza mbazi zaki. Obubaka bwoba wabo wavuganya nawe. Obubaka bwemba wabanange. Oyina okuba ne notes buli kintu kirimu okuba n'ebitabo bagamba bamanyo gamba nti bwosuula olupapula ng'oyagala okukweka omuddugavu ekyama wandiika kati temusuula biwandiiko kwata peni kwata olupapula buli kimu kyakubala buli kimu kyakubala ate olina okuba nga owuliriza nnyo radio b'ovuganya nabo olina okuba nga obeera ne notes kwegamba obuwanguzi tebugwa bugwi olina okuba nga okikoleredde obwongo nga obutaddemu nnyo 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 Okay, bamuyita blind but ebo omwana omuwala kitwalanga advantage nti nze nayiseewo abantu basaasidde lwabu lema sinze mulema asooseemu Ate era temwali mweka. Ate era saali munzeka. Nundi guno tubaddemu bana. Abalema. Abazibe basatu n'omulema omu. Abalala ne babakuba. Omulema omu ye yatuka kufanya. Kati tokireta nga advantage gy'ovuyizeemu. Ogambe nti. Bajja kunsaasira. Era. Leeta obusobozi. Bana nga abantu be n'amasavu gye nzaaliwa batega bawuliriza bana embaagala nnyo. Buli omu awulira ng'ogasa etafaali ku bulamu bwange nkwagala nnyo abaana bange Shatra ne Shadraka mbaagala nnyo ba bebi mbuzza akabali waka bonna mbeere bulungi